Kwaniriza ku mukutu gwaffe ogwa Kisome ne Nnaalu kyagendera ddala mu maaso n'Abaganda ab'edda. Erinnya Ssaza, Kabaka Kimera ye yajja nalyo ng'ava e Bunyoro. Emabegako, Bunyoro yalina Kabaka gwe baayitanga Ishaza Rugambanabato. Oyo ye yatemaatema Bunyoro mu bitundu mwe yateekanga abasigire be. Ebitundu ebyo byafuna amannya Ishaza okuva ku Kabaka Ishaza eyabitandika. Kimera yajja ayize okufugira mu masaza, bw'atyo n'agatandika mu Buganda. Twalina amasaza 20 agajjanga gawangulwa mu ngeri ezitali zimu. Okutuusa luno Jjolyabalamu, gavumenti eya wakati bwe yakubisa mu masaza ago akalulu ak'ekikungu ng'ate kakugire, ne kazzaayo Buyaga ne Bugangazzi e Bunyoro. Gonna amasaza gaali bwe gati: Essaza Kyaddondo, ow'essaza Kaggo, embuga ye ng'eri Kasangati, yali Mbuya mu kusooka. Essaza Kyaggwe, ow'essaza Ssekiboobo, embuga ye Ggulu Mukono. Essaza Busiro, ow'essaza Ssebwana, embuga ye Ssentema. Essaza Mawokota, ow'essaza Kayima, embuga ye ng'eri Butoolo. Essaza Ssingo, ow'essaza Mukwenda, embuga ng'eri Busimbi Mityana. Essaza Bulemeezi, ow'essaza Kkangaawo, embuga ye ng'eri Bbowa Buzinde. Essaza Buluuli, ow'essaza Kimbugwe, embuga ye Nakasongola. Essaza Butambala, ow'essaza Katambala, embuga ye Kaabasanda. Essaza Buddu, ow'essaza Pookino, embuga ye ng'eri Masaka. Essaza Mawogola, ow'essaza Muteesa, embuga ng'eri Ssembabule. Essaza Kkooki, ow'essaza Kamuswaga, embuga ng'eri Raakaayi. Essaza Kabula, ow'essaza Lumaama, embuga ye ng'eri Kabula. Essaza Busujju, ow'essaza Kasujju, embuga eri Mwera. Essaza Bugerere, ow'essaza Mugerere, embuga eri Ntenjeru. Essaza Ggomba, ow'essaza Kitunzi, embuga yali Mpenja kati yadda Kanoni. Essaza Buweekula, ow'essaza Luweekula, embuga ye eri Kaweero. Essaza Ssese, ow'essaza Kweba, embuga eri Kalangala. Essaza Buvuma, ow'essaza Mbuubi, embuga eri Majjo. Essaza Buyaga, ow'essaza Kyambalango, embuga eri Kibaale. Essaza Bugangazzi, ow'essaza Kiyimba, embuga ye eri Kakumiro. Tuzzeeko ekitongole ky'obutale n'emyalo, oba biyite bassentala. Kabaka alonda abawooza okuviira ddala ku ssaza, ggombolola, muluka ne bassentala mu butale. Be basolooza empooza. Omukulu w'abasolooza ayitibwa ssentala ne b'atwala bayitibwa bassentala. Obutaleetawo bukumpanya mu mirimu gy'abaami, omufuzi yafunanga ebyalo ebiriraanye embuga ye mwe yaggyanga obusuulu. Awo nga takwata ku misolo n'empooza byakuŋŋaanya. Abakungu b'omu Twekobe. Twekobe ennyumba ebeera mu lubiri okumpi ne Wankaaki. Abakungu bwe batuula mu bitongole byabwe ne beekobaana engeri gye banaateeka mu nkola ebiteeso ebibeera bimaze okuyisibwa mu lukiiko n'okukakasibwa Kabaka. Era bwe waabeerangawo olutalo nga mu Twekobe abakulu ab'oku ntikko mwe baluteesezaako so si mu Bulange, era ng'Obuganda bulindirira ebisaliddwawo nga buli wamu ku muguwa gumu. N'alinnya Lubuga. Ono mwami mukulu nnyo mu lubiri era aviira ddala ku bassekabaka abaasooka. Ye nsibuko y'obwegendereza n'obuntubulamu bw'Abaganda nga busibuka mu lubiri. Abazaana bonna bateekwa kubeera basimbo mu buli kye boogera, kye bakola, wadde mu kutambula. Ate abasajja ba Kabaka bo babeera na ggonjebwa. Eggonjebwa lya Kabaka Abambejja anti nabo bassebo, abalangira, abakulu b'ebika n'abakungu liyitibwa kunigga. Bo tetubagamba nti balina eggonjebwa, bo banigga bunizzi. Nnaalinnya y'asembayo okulaba oba nga Kabaka ayambadde bulungi ennyambala esaanidde omukolo. Y'alina obuvunaanyizibwa okulaba Kabaka bwe yeeyisa mu bantu be b'atwala, okugeza ng'entambula, enseka, entunula n'ebirala bingi nnyo. Bw'atyo ky'ava atamuva ku lusegere.